Inside Story Uganda. Real source of political That's why they cannot remove him. He's a spy. Yes. I know, but it's information. Okay. But he is indisciplined. I have written several letters. Give me another drive. Me, I don't want you to drive for me. In fact, Utajia, Chinyambango was security. Manya nti lwaki ati nti bagenda tutta. Bwatajjo naye olani kukwekenge nomanya nti wakitaze. Atenga bwabeeramu you can ambush me. Kituufu. Naye bwatajja mmanya. Waliwo ekigenda waliwo ekipangibwa. Ku mulembe gw'Obote abayekera bakayira story ya macharism batega bomb ku Equatorial Hotel. Kakati kuolo bomu lwe yatulika aba special tebaliwo. The following day abasiru bakolaki bakomawo muwanga yabayola bonna tekuli n'omu tewali mulamu yali mukulu bamanya bati why didn't you come yesterday olwaliro ne mukomawo bonna yabayola muwanga yali mutuufu yes. Yali mutuufu anti mitwe gyo bino ebigwagwagwa ebizengere kale leo tulina ensonga zinga bbiri oba ssatu tugenda kwogera ku nsonga ya kwogera kwa president okukyala kwa Raila Odinga. No, okwogera kwa president. President has a point. But where I disagree with the president, Museveni is a honest man. Yakugamba nga Museveni, if there is no sugar, tell the people there is no sugar. There is no sugar. But a country is governed by hope. Subi. The moment a leader fails to provide hope, disale. Ekyo kikulu kubanga naye waka wennyini amaka tugafuga na suubi. Amaka omukazi ayinza okubanga talina mmere gyagenda kufumbira baana be n'asaanika entamu omutali mmere abaana ne bajja kusomera nabaga nti tennabakujja as she plans what to get. Kituufu n'abaana bagenda bazanya nga bagumu nti emmere kweri ne bagamba nti the wisdom when you read akatabo kakene wandika ku muhoozi mbagamba nti nina natural intellect my village wisdom and my father's wisdom and the knowledge bibinga yidinze ti omusajja omuganda bwaba talina yadde ekikumi kyakola kuba bakolanga mu season akwata ekyayi n'apima ku ngatto ya mukazi we ekyayi kyennyini ekino ekyekitooke n'apima ne ku gomesi nga buzzukulu be bwemulaba jajja omukaji jajja omukyajja twamulabye apima agenda kufumba emyezi 6 tulina yadde asubira gomesi ejja eriyo gomesi ekolaki balitera kadde nabira emyezi miremeka. Yes. Okay. Bw'obanga tulina ssente wakati ogamba bantu sina ssente waka ogamba nti bannange twalyanga akawunga ku ssomero oba abakazi bakafumbanga batya nga kufumbire nti omukazi omuganda tulina ssente genda kulya koye we must ina mu ssente. Yes. Kati esaawa zonjo yakawunga ate okalya n'okamalawo navya kawunga ne mukene okubirya kwata ku simu ng'otambula owaayi musajja gwe nze milioni 10 naziganye bw'oba tondaweza bilioni 10 omukazi ng'awulira tanoba talina gyalaga naye mwabagamba omugambo sirina musente abaana oba tebagenda kusoma bwegera ku mwekyogamba omukazi mami omanyi nafunye amawulire bagenda kuteka bomu mu masomero abandi bagira bagira balindako omukazi atambula ne kuja abamwe mutwale neno sina gafiro abaana bange how can you tell a woman egwanga nti there is no hope kati speech ya president yabadde etuwa hope muzeeyi yabalazimbe watali hope yatumaze yatuguma ekyajjayo university nagamba tatulaze solution yonna atumaze mu bazimanyi president amasanyalaze gagenda nga tetulina masanyalaze Museveni yagamba we shall have sufficient power in 36 months ng'omugezi yekka yategeera 36 months kitegeeza emyaka 3 abakwogera myaka 3 baali why did he calculate it in months fe ab'obwongo fe twali tutegeera ti calculate 12 myaka emeka bakuba amagye ga Kenya e Somalia battalion namba 7 naye yali amakamanda wa Kenya General Mwasesi yabaga nti if you want to determine the casualties we suffered in Somalia
The bomb that was used to destroy Bufundi building, multiply it, the casualties by 3. Neyetuulira. Kati ng'olina okutegeera casualties za Bufundi building baali bameka olyoka ofune kino ekyolwaleero kyayogerako. 2. President Museveni nze simunenya. How can a leader get information? A leader gets information from newspapers of a mafia. Muli esigage. Gaba mafia. Intelligence bagiwamba. Miso is more efficient. Kati president kikyalina. Anti kyenkubuulira. From people abalaba Museveni bajja bava briefings. Museveni bamukweka. Ogenda okuveera ogenda okukola president nga bagambye byonna okwogera. Yes. Ala disabeewo abettaka ly'abantu. Kituufu. Kakati me when the president looks at the ideal embeera eri mu nsi yonna is true. Era waliwo omusajja bamuyita Ciprian Ekwensi. Ekwensi yawandika the great ponds. Bali tribe zaali zirwanira ebidiba byebyennyanja. This man predicted HIV. Why? Okwanira ponds? Ponds. Alinga mino kuvamu HIV. Waliwo omukazi Norway yawandika akatabo nti the wetland. Tolaba kana akawala someka nanyo someka akabumula akakayimba nti entobazi. Kakati Ekwensi bonna baafa nga beeno bafa n'abeeno bafa. What they did ne bagaa nti tugende tuteegule bwekola iti okuteegula twatta abantu baabwe. Abanigeria baziika mu lujja bagenda okutuuka eri nga balaba fresh flames. Ne bagaa nti ate naffe tubadde tujjawo mu kuteegula mututta. Kakati when you have an international problem use your media. Naye gavumenti UBC tekola. Bagibye ssente empitirivu ennyo. Recent parliament yagendayo. In 1954, Governor Andrew Cohen said a government without a media, a TV and radio station is comparable to a dumb politician who thinks that he can win an election. Museveni talina mawulire. Bakatwala. Yes. Waliwo olwo yakikola mu COVID n'aleeta paaka nti naye bamusengudde. Ekitegeeza COVID waaki? Abazungu bakola strategy nti COVID basooka kuleetera ba prominent people. Bwekiri. Police Charles kamukutte. Queen kamukutte. Kakati gwe ne mbagamba nti Abaganda tuyima nti bwe nzijukira Ssematimba n'ekikwabanga abali abazira bwabaledde liringa nzirulire kawa. Olaba tutabanene atuwuze. Kenya they have an election. Yes. Ya August. Yes, August. Mugumunana one. But goods have also, prices have also increased. Bwekiri namufuta baga kimyeke waffe. Tebayina. But this is an election, in an election period, we call it a silly period. This is when politicians and governments knew before they have people for votes. Yes, yes, yes. Ebintu biri nnyo yeetoowaza. Amafuta galinnya ebbeeyi mu America during the election of Al Gore nga gundi agenda Clinton. Al Gore n'agamba Clinton nti kozesa amaanyi g'obwa president bw'olina mujje ku reserve za America. Bush yagamba this is the reason why they should go. How can the president of the United States resort to reserves in a non-war period when you can tell Saudi Arabia to flood oil, our allies? Yagamba bagende, this way they must go together. They have no solution. There is no solution. Why do we resort to American reserves in a non-war situation? That we never allies abayina mafuta. Abawalabu. That's one. Yes. Two. Nti buli nsi ekwatibwa bwayo. Buli nsi ina embeera yayo etambulira. Ffe buli kintu kijja kutukuba. Tulinga mwana wa sickle cells. Tomalamba nawe buli kimu kigenda andi nkubuulira. Ola COVID teyatuyisa. Nti Uganda eyimiridde. The reason why Ugandans have survived is because we've been governed by bad government until NRM came. As a result, we are like orphans. What you're trying to say is NRM. Nabagamba nti mwe abasiraamu munga wamangu okukola ssente. Why?
because you grow up in large families, yeah. Where resources are scant. Yes. Eyanga bw'olaba ani asiba omupiira Juma. Ani agenda okukoza emmotoka yange Isima. Ani agenda why? Anagenda okutemera ennyama wali eri. Yes. Once you grow up with Nigeria, they are aggressive. Why? In a country of 150 million people, nga baavu. Ekitegeezo omwana akula mangu okukola ki? Okukola ssente, alina okutekulira nga bukyali. Kati bannayuganda twakulira mu gavumenti embi. Bannayuganda ne bayiiya kwekolera byabwe. We in the private sector. Bwekiri. Gavumenti eno kyekoze. Bakapitalisi bayo bempita ba mafias babbe ebintu by'abantu. Abantu kebadde beekoledde ate batwala. You don't need to reduce prices, but we have what we call the consumer's surplus. Consumer surplus means bwemba njagala okugula ekipa ya soda ng'ennyota ennuma nnyo naligiguze 10,000 nyola okuba egula 5 ziri endala nzisigaza. Kakati bannayuganda tebaagala. What's the size of the civil service? Koche mbagamba look singa bannayuganda bangi babadde mu National Security Fund. National Security Fund bwe yali sasudde ssente twali badde tulina economy tulina inflation batono tebabeera na miliyoni bali exaggerated era nakubira wa National Security Fund ne mugamba nti bagambye nti ssente ezasoose abantu 3 be bazitutte. Nanga Mr. Mirundi is not true. I very humble omusajja oyo. Ne mugamba nti even if it is true, why? Omusajja afuna miliyoni 5 omwezi. Bw'aba musalako 10%. Ne bamwongerako ne 15%. Kakati oyo okumusasula mu mid-term omusasula mmeka. Namuga don't get worried. That one I can also defend it. Nti omusajja ateekayo emitwalo emeka. Buli mwezi yateeka mu National Security. Ekitegeeza ssente ze zidwafinga n'abantu abameka. Abalala bangi. This one is explainable. Ye yali akitidde. Nimuga ndugi kiri. Kakati nkugamba nti bannayuganda baali beekolera byabwe. Private sector. The president wouldn't be resorting to reducing the prices. People would now cover these high prices with their savings. Singa badenga basobola okukekereza simu mukuleese. Awo nyo ndagala kukekera. Mu byalo waliwo omunnyo. Ekikulembe okimanyi? Ekikulembe eba bambu bagitemamu ekikulembe. Ekikulembe gwe munnyo mwe baguteeka. Guno ebyaji gavumenti ya Uganda terina sayiro za muntu. Amini yalina reserve zizanyi amafuta emyezi 6 when tewakyali reserve kuba baga nti harmonize the relationship between the neighbors, you ensure that there is an inflow. But why did we divert the pipeline to Dar es Salaam? The Kenyans uprooted our railway. Mukwano gwa Odinga Olengo mobilize Luwas to uproot a railway line to Uganda. Kenya. Yes. Why did we divert our pipeline to Dar es Salaam? Tanzania is stable. Yes. Kakati nkugamba. We don't have areas. Let me tell you. Look at the rice. Omuchere. Omuchere. What factors are affecting omuchere? Era nza bawukulu mbasasa, awukulu mukwano gwana. Naye musasira. Those are good when RM people. Do you know that at one time Uhuru was hand-halved of omuchere? Nkaba nannyini nsi bebalina okuleeta bokka. Ensi yonna ekyajjukira nga mutadde ku mpingu. How can you arrest your chairman in the city? Kubanga akutte ku muchere bannannyini nsi babatavuganya. Kyovera bakusasira movement guli nkonu. Walina okuba akola mu ekyo. Tebavuganya. Bavuganya. You must be a hunting dog for them, a setter for them, a horse setter for them. Bebali waggulu. Kakati today when you talk about rice. Bateekawo company government tegimanyi. Ebadde yina ku buli border point yonna nga buli loole ya muceere egisolozaako miliyoni 3. Nze Tamale. Those Uganda. Those muchere people came to me running, but they never came back. But you know musajja mulema bwati naye musajja mugezi alina akulabye. Kakati omusajja mulema wenna akulabye yababuulira nti Mirundi
ayina connection ne Kadaga ayina connection nono omukazi Ntabaazi wa trade ayifoutu for Ntabaazi bamuga ntayina qualifications naye nga mumbejja wegindi webundi bujjo nga abakonjo balina ba RIC baabwe mu gavumenti tebaagala bakubeera na Bwakabaka ne mwanyina bamugoba Makerere nti sex for marks oyo naye yajewangira nga nti do you know tie bamugamba bwe yayisa omuwala mugundi mu hoteri amukozese lwaki omuwala temwamutega n'amukwata naye Nimusanga ready handed. The man came to me and said, I'm not only impotent in the head, I'm also impotent in my trousers. Okuwa mawulire a professor kuba yalina ekya handling kati Ntabaazi baga nti yasoma abayigigi ne bamusaba miliyoni 3 ne muga nti abayigigi be academic qualification oyo omukozi olimu oyo omukozi kundi oyo yali ayigigi omulamuzi gwe bakwekeye ne bamala abantu aliyo nga ali mukuba nadduka ntenze kuwulira musango gwa mukuba ne muwunyisa kati baateekawo ekitongole bo buli lole ya musenyu buli lole ya mukye these are not registered anywhere in the government somebody created them nga bawoza musoro bakola ki atolo border posts nga musoro nga ye buli lole miliyoni 3 you are ever money you gamba revenue authority ya hiring a company ate gisolereza omusoro kiri Uganda. So these are avoidable. These are distortions. It's not that you remove them. Nabaga nti waliwo omwana ewaffe mu kyalo. Bamutwala ekitovu mu ddwaliro ne bamupima nga alina kilo 15. Bagenda omukebera nga nvunza ze zimulumu ne bazitula ne bazijjamu. N'aziwa kilo 15. Envunza zaali za kilo za kilo 3. Yeba kwotulo. Kakati, even if you don't reduce, Muzei does not affect it, does not reduce taxes, but you remove these these organizations Tamale in a border areas, nga buli border kweri evuddeko beyo omuceere okulinya omuceere is now a stable food. Ne bwe lubalumbe ne bwe tuba mawulire omuceere abantu bwe bali mungi yagambe tagulya kiba tafaayo kakati omuceere ogwo gwokka remove envunza zino nti aba border bali emitwalo 5 mu Kampala naye omusajja w'omu Kampala ono atalabwa oba akoladde kakweka tulaba kifaananyi kyako kyonna nti buli mu border omuceeko emitwalo 6 goyinza okuba muli enkajja obusomi kapo gyesaba etampeko y'amata. How much money do they make? Nenga kagudde akasiru kagulawo account. Sente zako tizikamuliza. Ojja kwogera gy'oziteeka. Ne musisi yakwata sente zaabwe za tax. N'agenda n'agulawo account mu bank. Ne tuzikebera. Eyaziri ejjazisasula te particular time. How can these are not thieves? How can I open up an account on stolen money? Kakati kikutegeeza nti omwana wa border saving ye gy'abadde ayina kugitutte n'olutulwako mbu mental problem. Muzei oba ayogera ku nsonga y'emisomo tagenda kugijjawo tegisaana kuvaawo tulina ba parasites nga tayogedde ku bubbi bwa ssente address the parasites. Muzei yakugambanga nti eggwanga twalisanga livaamu omusaayi ne tulisiba bandage omusaayi ne gubeeramu atiisi omulwadde ntumujjanjaba. We don't ask the president to reduce taxes but reduce the scavengers. Emiwate giyitamu ensimbi zaffe ez'omusolo agigjewo local government osanga omukozi nodda mu wino n'akanyugira abantu paadi n'akuba bakasiitana kubanga batumwine bamuwagira alina gy'atwala obukadde 10 buli lunaku. That woman was terrorized in Kampala. Sente Museveni nakyobeza yateeka mu Kampala ziri luddawo ez'emyoga ziri luddawo tezirabwako. Yes, this would be insulating mechanism in case of trouble. Sawa yakekkereza nakugamba nti natwale mu dry cleaner essuti 50. Omusajja n'alowooza nti nnineemu n'agamba nti zonna zisasula omulundi gumu. Namugamba nzikuwadde
ozimuleke nemuga nti nzikuwadde ndagirira ngene kimwe olowooza nti wendete suuti 50 nina mmeka aziba nyingi nemuga kati kkiriza buli naku nziyeyo ki emu era zaguwayo yes Okay. insulenti tiye bwe yalaba 50 teyalowooza nti ono omusajja aleeta 50 ayina 10 kituufu yes kakati tulina okubeera ne insulating mechanism yes nti Museveni democratized n'aleetawo local government nti how can Gombola have a budgeted day Gombola naye yina budget from where egombolo kati bano aba bali ku local government zonna bayina abagagga abagateekamu ssente ne babasingira obutale nagenda mu Lwera ne baŋŋamba nti ne Lumonde bamutendalinga ne mbaga nti Lumonde ono w'omulwera alimu omulwera waliwo eyamutendalinga bamusasula ate nannyini ttaka ate ye we batundira yes buno obusimu buno bwolaba buno nnaku zo bugenze buvaawo nabo babutendalinga baloko authorities kali ku nyumba yo nosanga abasite kanso nazimba ennyumba yange politisi yiyo nti gulandire ozijja kwani nebagoba abatembeyi bali tebaawula nebagoba abatembeyi ne babagoba emisinde ne babagoba mu kibuga omutembeeyi oyo alina multiplier effect tulina kyekiyita boot market tikusande n'okulwomukaaga ne mu Bulaaya bagulawo to get money income kakati you embark n'osanga circles zabbadde abantu nabaga nina omusajja yakeera ku makya yali anneesibyeko nnyo kuba nnakoledde bizi naye nze nkugoba mangu n'agamba ti Museveni yafunye shortage yagamba abaagala Museveni nayogera kuli byo nazitabaala kubanga bamuwa ssente andi wajana sapo omusajja yali yesalinga oba miliyoni z'abantu mmeka ne babasasula membership card bwe batuuka omubanja ssente n'abagamba Museveni yazeewola mu kalulu beyabba olubba Museveni n'abagamba nti eyanne tewali amukwata sente ziyajja mu bantu yazigamba Museveni namumanyi yazeewola mu kalulu nina mulamu wange bajja babayitamu ti Museveni abagambye sente atuuse mu kalulu ali sitaaka nti ye muleete ebyapa byammwe buli aleese ekyapa kye alimwongeramu emirundi 10 ebyapa babibba you cannot find it in any newspaper or media teri akyogerako kakati abo bonna nagenze omusajja mumuyita Lugondi oyo Luganda singa nakusanze mu Luganda okolera ababbi badde nja kuba n'entebe enzaasi ali wali bwebajja yakoze eki akasajja kabba eyo Luganda yabakolera ababbi Katonda yamuyambye ate Katonda ate nze ndi mugezi neefudde pole nnyo nti naddiru kasekitale keke yalekamu kakubidde nakusimu ndala kuba ya Luganda nje kuba teyitamu kasa okubeera omuntu ava mu ffere nakaleka kamukubira nti waliwo omunene wano kuba nina abankuumu yabateekawada okikwata nenjikwata nemuga Luganda yo wakiraya nti tukuma ngolo babatambuziza singa nasanze mu maka singa maka tuyina manyo singa nasanze mu Luganda singa engwenye njuze singa tulina yadde Entebbe Mugundu they have been making my son to move batunde ettaka ne balibba oyo Luganda yeroya waako kakati miliyoni 4 ne bamutambuza politics ziriyo Luganda amutambuza nabadde ngenda kumukwata ettayi Luganda ku video nabuuliza Luganda, do you have a recording system on your phone? No, sir. But I can hear. Do you know? Can you recognize my voice? Yes. I'm Tamale Mirundi, the son of Yohan and Mole. You're a client. You know him? You stole money from my son. You've been making him move here and there. If he does not return the money in 2 weeks, kabuli. I'm going to cheat them. Ito owa police abeerewo n'abakumi bange ba police owa police tanyimba kabuli in 2 weeks kyekakoze okimanyi kaweereza message motoka yonje manyi mutola nikitawo mutti n'abaana bombatte erifu 3 enkumi ezi sijja gula looya twegegi ali wano era eyo omusajja oyo soyi Luganda era ali wano bwebajja ewali obubbi obuyitirivu Luganda wamponye
singa tulina mannyo mukamwa Mbaaka Wamponye singa tulina mannyo mukamwa munattiramu munne. How can you defend thieves? A thief at omwana muto yakasikola obusawo bwasula atudde ajjanjaba balwadde ng'omubba kaweereza essimu wano kaweereza essimu lwaki kabedde nga yamu Luganda nakukwata dda ne conversation zonna zoyina n'abantu bano. You have no alternative. I told Luganda, tell your client to sell his wife, his children, his property, but if he does not pay me, refund my son's money, if he took it in 2 weeks, kabuli kakati abo be babbye bonna tebakwatibwa kubanga tewaliyo ki bagenda musiba emyezi 6 balina network bwekigenda kuba osibeka jansi bonna mu network amwe bali bogenda ku police ofundi bagende ku Luganda nakukwata dda ku byuma byange mpuyina network yo yonna niwe wenyine sikusangawo bali njo kubona amanyunga kujjemu bokulira obusajja okitegedde nti we embarked on a self-destruction mission. Yes. Abantu bonna income yonna bagibakoze eki bagibajjeko emirimu gyonna egireeta income. Ugandans are in the informal sector. Ffe tubadde wano mu bukulembeze obubi bwonna nga bakuga nti ekintu kirinnye naye nga kikola ki nga weekiri. Ugandans don't mind about the price because they Kambabuzi. When you go to Kenya and Zambia, what do you see? Salaried people. In Zambia wages. Zambia bwogenda okunywa omwenge okwata kakadi ak'ennyumba yo. Yes. N'owo omukazi kwa kya 10 atunda omwenge. Kati waliwo ab'ebigaali gy'ebyabatoolo atamidde kwe batwala basiba wano oyonoona mu ngoye ezo naye bakebera ku kadi asula mu quarters ki ne bakutuusa. But they drink only on weekends. Mu Uganda babobi wine balina sente abayimbi. Apart from this, why Ugandans are not civil servants? Natunulira waliwo omukazi gwe baali bakwatidde mu swimming pool simanyi gye bagenda okuwuga nga ali mu kifo kya bbeeyi bagenda omutresinga ng'atunda myera muwa mu katale ke Kajjansi. Abaana abatema empuuta bagagga nnyo. We had an enterprising society. Abantu bano babadde bakozi nnyo kati mubabbyeko buli kamu konna then bring handouts. This is what it means. Buli kyebadde bakola mukitutta ennyanja mugirumbye ennuni z'abantu temuzitwala instead of omwana naye okwetundira ku nnuuni ye nanyini waliwo omugisa eyafuuka mukasa yatabaala ennyanja nakuba amaato g'abantu n'akolaki ennuni n'agitwala ennyama ayozinankole yesadde baga nki enda bakubira obutambi bw'abanyankole mu miti mutegere nti muli konadi banyivu bazibu abazee bagani tujja ne tuleeta amataaga ne tugayiwa kubanga tolina gy'ogatunda tegafuluma tegakola ki waliwo alina okugagula yekka n'ennyama nakiki support kakati we are suffering from a self-destruction mission we embarked on by depriving, invading. Jatuve kwogera kuno katono nnyo president yagambye okukekkereza naye gavumenti ya president Museveni yekekkereza abaganda bakugamba abaganda okukekkereza kwaliwo ddala n'omunnyo abali bo bakekkereza ye president akekkereza okukekkereza kwaliwo dda the issue is era ekisajja kye Katonda kya monita kyakubye Katonda ya Museveni nga yagezebwa ati ng'anoona muntu nti wekyo kyobuuza kyekyo yakekkereza. Me I don't blame Museveni. Museveni is addressing an ideal situation. Museveni tamanyi nti n'Abaganda Revenue Authority ate hired another company to do the same job. Museveni tamanyi nti mu trade mu borders kuliko private company which target right. Babatamanyi then who's leading this nation? Andi kubuulidde abijjewa kubanga bwajja mu bantu nga mukuba mu ngalo amawulire baagawamba nti singa saafuddeeko kawala kano kaseba byabadde biragawo kamasanyalaze kalina kalinga akabutoka kalinga akandiza alaba kazi kubula kano kakagombye kalina olutwe oyinza okuga nti akamyuke kapa gye bajjeeko omuntu nga buvuma era mukazi bamukotte mudumu nabuno obuwala obubeera ku TV obuzunza enziku nabwo nga buvuma mukiddemu kati esitole teyafudde. Yasirise. Yes, because I know them.
kakati nakugamba kyogeza okugamba nti president afuna information no buli agende wa Museveni anamubuulira bamugoba akatabo kano okalaba nakawandikadde dated 19th July 2012 kagamba ki the future will exonerate nabawandikira Kampala nembagamba luuku nembagamba nti abasajja bano bakuba Museveni okuva mu 2006 nga mbalaba kibula bangoba from the constitutional amendments they intensified the work to work crusade like now Besigye wants to do. The objectives were mainly four. The objectives of work to work crusade we are for bamaze okubangera bwe babbye kati nga babbye ebintu by'abantu abantu babakobye mu ttaka people are landless. Museveni found 4,000 families nga zigobeddwa mu ttaka ninga Seguna gyali empaka parliament kweli wakasajja bakaita kabuto bakawuliza abantu bali bagala bakakubela kasi omutwe bantu bajase kabula yali RDC mu wakiso yes nekatonda ettaka nekagera kaswaza Museveni kabuta nakugamba nti ebintu byabwe byali bigendereddwamu ensonga nnya which they achieved. Okay. Anti they are illiterate kakati illiterate tamanya vali yaki ya time ndewaka ewange kati weziri zipakirize wenvudde naye nzijidde mu haya yes nze njagala tell me in time yes kigweteeketeeke ntejja kujja kubaka kati yazi ended up punishing oba yanywedde mu nvego oba yakoze eki nedda essimu erimba ne bwembeera wano olunaku luyisi beyono nekutta kale kuba you disorganize me kubanga abo that's why in many cases they use soldiers. A soldier knows a delay. When say lwaki tayagala mwenge yalaba abantu bebangi nga omwenge nga badireyinze operations nga bwe kino okutambula nga kyesibamu kazini yali wamajja g'amini nga sergeant adduka ne Moses ali kati bano abayekera bano ne bamukwata naye ne baga sigalayo ne Kasirye gwanga sigalayo naye nga otukettera kazini oba muzeeyi yamuwa 10,000 n'agenda mu bbala nanyo omwenge bamukwatira gwebatumye okuketta yadda muwalagi mwenge ne bamukwata that's why muzeeyi doesn't want to mutuufu muzeeyi mutuufu okukwatira bukyawo tayagala mwenge kituufu bwamutira abantu bangi a drunkard kazini yali agenze ewuwe ne bamubulira nti mu nnyumba mulimu omukazi omusajja ayingiddemu singa teyakomawo olubyala yonna yes nze Tamale ku lwakadde tubina katono nnyo nja tutandike n'ensonga